twebaza Katonda abukeseza amakya g'olwaleero, mmwe nange nga tuli balamu buli lunaku lwakwongera abakuwadde ekisa era n'obusobozi okwongera okugenda mu maaso. Sempijja Hussein, manyi naawe gy'oli, obubaka butuuka. Abatuuse ku birungi mu sabbiiti eno tubeebalizaako Mukama Katonda, ate abayita mu kusoomooza okw'enjawulo era tubakwasa Mukama Katonda. Ye ntandikwa era y'enkomerero. Embeera nnyingi ze tuyitamu ze tutasobola kwogerako nga ggwe kennyini agiyitamu gw'ogitegeera okusinga abalala abakulaba. Ebintu bingi ebigenda mu maaso naye era tukkiriza nti Katonda w'oku nsozi era ye Katonda w'omu kibuko, Katonda w'entandikwa era y'abeera Katonda w'enkomerero. Tewaliwo kintu ky'amaanyi kimusinga mu nsi muno, tewaliwo kintu ky'amaanyi kisobola kumusoomooza, ate tewaliwo kibaawo mu butanwa, kubanga buli ekibaawo aba akigenderedde era aba ayagala ffe abaliwo kaakano tubeeko nebyo tusobola okuyiga tusobola okugenda mu maaso. Wabula okusoomooza okutwolekera kwe kuba nti ffe abaliwo kaakano ate tetusobola kulaba na kuyigira mu ebyo biriwo. Olwaleero ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa Kafumuula Mpawu omwaka gwa Mukama waffe 2021, lwa mukaaga mu programu Manyakyoli Manya Omulimu Gwo, nange Simon Ssenkaayi sisobola kuleka butayigira mu mbeera ze ndaba na ze nsisinkana, ate bwe mmala okuyiga siyinza kulemererwa era siyinza kugaana kujja wano kwogerako nammwe. Nina mukwano gwange bamuzaala Kozi bakuzaala wa, na mukwano gwange bamuzaala Kozi ne wa speaker Rebecca Kadaga bayita bati Kamuli, bamuzaala Kamuli muwuliriza wange nnyo. Wycliffe webala okuwuliriza n'okukula n'okuteeka mu nkola, yampeereza obubaka n'angamba nti wano wetutuuse ng'alina munnamugamba oba oli awo nti waliwo by'ataalikoze, amugamba ali nno wano si wala kumpi naffe, tewaliwuliriza programu z'abasajja abo, tewali balabye ku TV, tewaligabanya bubaka bwabwe. Saamusabye kino kukyogera naye ne ŋŋamba nti omuntu asobola n'okuzibikira amatu okuyiga kubanga afunye embeera y'obutamanya n'atuuka ne ku mutendera okuba nti tasobola kuyiga. Era puroguramu eno njagala okugiba wammwe okubaako ebintu bye twogerako. Katonda bw'aba atuwadde ekisa n'obusobozi nsobole okuwulira ate muwulirize mutegeere wetulaga n'ensi wetuuse mu puroguramu Manyakyoli Omulimu Gwo. Kubanga bw'ofuna obutakkaanya ne kitaawo mu maka togenda kwokya nnyumba yammwe eryo baganda babalala ababisulawo ababeerawo, ate naawe mudda waali agadde oba ogiddemu oba oyitireyo okwobuuze kuba obuuza naye ng'obasanzeeyo. Naye tuli mu mulembe ogw'abantu abalowooza nti bw'afuna obutakkaanya ne munne ayokya maka. Kye ŋŋamba nti bw'afuna obutakkaanya oba n'obutamanya, obutakkaanya busobola okuba nga buva mu butamanya n'obutalaba, asaanyaawo musingi kwayimiridde. Ku BBS Terefayina ennaku tezinnayita nnyingi nabagambye nti tosobola kutema mu kikwoyimiridde, naye mu problem solving oba mu kumalawo ebizibu nabawadde jjo akawungezi ka jjo ku BBS Terefayina ekyokulabirako kiva mu lugero kitaffero yatubuuliranga edda ng'atugamba nti omukazi akwata olusobyo n'alusonsekamu akambe n'akanyigirizamu okutuusa lwe kayitamu n'agenda asala olulagala. Olulagala mu bulamu bwalwo ebbanga lyonna luliraba kambe era toyinza kulukakasa
nti akambe sike kasala era ebitooke nga bituuza enkiiko bikubaga n'empawa ngeri ki gye bigenda okwaŋŋangamu akambe biba bikkiriza nti akambe kakoze eki kino twogera ku problem solving nti mukumalawo ebizibu naawe mbulamu bwe olina ebizibu ne bw'ototegeera kizibu entandikwa yaakyo ogenda kuddira omuntu amaze emyaka 10 nga tanaaba omuzigo oba ebizigo bwe bayita akambe kagamba nze nsala mbutuufu era seegaana nze nasaze naye amazima nange bankutte kubanga nze nsala akambe kaloopa olusolo byo laba akambe kaloopa olusolo byo mu lukiiko lw'ebitooke nga batu olusolo byo baluwalaawala baluyita ebitooke bitudde olusolo byo lugamba nti bannange mu nsaasi mumpitidde bwereere ndi mu bulumi n'okutuusa kakano nkyajjanjaba biwundu olwakamba akansonsekeddwamu ekintu kyansonsekeddwamu nange sikimanyi olusolo byo kye luva luloopa ne luyambako ne luloopa emikono bwe jajja n'okwewuba era jajja gyewuuba nga gigamba ati ndi ki ekibaddewo nti anti wasaze olulagala nti aa nze nange baŋŋambye nkwate ekiti nyeenye naye n'ekigenda mu maaso sikimanyi kakati wakati wa nannyini mikono n'ekitooke waliwo akambe waliwo olusolo bye waliwo emikono omulembe gwaffe guno nga bwenzize nkyogera n'ensonga lwaki olaba nti tetusobola kuvuunuka bizibu bitwetoolodde tetusobola na kukula kuva we tuli kudda walala kubanga tubuukira bubuukizi era tulowooza nti tuli ba kitalo tulwanagana n'akambe naye ne bwona olwanagana n'akambe ko kakola ki kasala kibanga omuntu bw'anaava eri oba n'akuvuma oba n'akuyisaamu amaaso tosobola kumumalirako biseera olw'ensonga toyinza kumanya lwaki akukoze eki akuvumye bambi asobola okubanga akuvumidde ku lwamulala John ayinza okuba yankyawa nga yankyayira obutamanya n'agenda abuulirako Nsimbi n'atandika okugamba nange simwagala naye nga Nsimbi tanjagala si lwakuba nti alina ensonga tanjagala kubanga mukwano gwe John yamugamba nti otamwagala naye nga ne John yamugamba bwali butamanya tuli mu generation oba omulembe ogw'abantu ononsonyiwa bannange omulembe ogwaffe ffe abavubuka ogw'abantu abataagala kwetegeerera oli yagamba nti babeera babuyabuya anti tebalina kye basobola kusinziirako tebalina kye basobola kutunuulira tebalina kye basobola kunyweza babuuka bubuusi buli olukedde tosobola kutambuza bulamu nga tosobola kukeera ku makya kwetegeerera na kwezuulira osobole okumanya nti kino newankubadde nkitambuza kiva wano kiri wano kidda wano omuti kw'oyimiridde olwaleero wabula ogukuba ogutema gwe kaakano onoosigala anti abaganda baabirengera okuva edda bajjajjaffe ne bagamba nti sebusiru bwa njoka lugero sebusiru bwa njoka butta nnyinimu nga bulowooza nti bunaalamira emagombe gwe tosobola kugamba kwagala kukuba musingi ate kw'otambulira ate kw'oyimiridde kitegeeza okutunulakwo otunula naye tolaba ate era tosobola kulengera kubanga otunula kumpi kubanga okutunula ewala tekiva kukuba nti amaaso galengera nedda amaaso sige galengera ewala obwongo buno bw'olaba n'omwoyo gwaffe byebirengera ewala n'omanya nti tufudde ate nwanagana n'akambe nayirabayo olusolo byo tufuddiraba olusolo byo ate lulike mikono girukutte daba emikono ate raba omuntu ono akola ki asalira alongoosa lusuku oba atta bitooke mu mirimu gyaffe ne mu bulamu bwaffe
olw'okuba eno program manya ky'olimanya omulimu gwo mu mirimu gyaffe ne mu bulamu bwaffe tosobola kuseeseetuka kuva w'oli kudda w'olaga okugyako ng'otegedde lwaki ofaanana nga bw'ofaanana. Kyovola bw'oli yayogera mu Lungereza n'agamba nti problems that was created by our current level of understanding cannot be solved by the same level that created them. Ebizibu by'obulamu bwaffe olwaleero ebyaleetebwa entegeera y'emu tebisobola kumalibwawo ntegeera y'emu eyabitonda. Ekitegeeza nti olina okwambukako ofune okumanya n'okutegeera okujja olyoke okomewo okwaŋŋanga ebizibu ebiriwo kaakano. Obwavu weebuli kituufu naye tebusobola kuggwaawo okutuusa ng'otegedde bwajja butya. Omulimu tegusobola kukula okutuusa ng'otegedde kiki ekigusuula. Obulamu bwo tebusobola kukyuka okutuusa ng'otegedde lwaki ofaanana nga bw'ofaanana. Kale kaakano omuntu ayinza okwogera bw'atyo n'azibikira n'amatu okufuna okumanya n'okutegeera. Oyinza okukyawa nnyoko oba kitaawo. Gw'olowooza mu nsi bw'okyawa bakadde bo olw'ensonga zo zonna z'oyinza okulowoozaako n'okuwa gw'oliddawa. Olifunayo kitange, siyinza kufuna kitange mulala, siyinza kufuna mmange mulala. Beebo Katonda beyamba kubanga saakubako kalulu banzaali. Nange nasisinkana saalunkamya Steven Kiwanuka yanzaala nga ndi muzukulu wa Sserunkuuma. Nange ekyo saakikubako kalulu, bwe ntyo bwe nnali era bwe ntyo bwe ndiba. Sisobola kukeera ku makya ate ne ntandika kwa nganga omusingi ate ogunfuula kyendi mba nfuuse enjoka ezisaanyaawo nnyinizo nga zirowooza nti zinaalama oluvannyuma lwa ye okusaanawo. Program manya ky'olimanya omulimu gwo. Tugamba nti ebitonda omuntu afaanana nga bw'ayagala okufaanana tebiri bweru wa bulamu bwe wabula biri munda, era kye tuyita mindset. Tosobola kuleetawo nkyukakyuka mu bulamu bwa muntu mu kitundu kyo okuggyako ng'endaba ye ey'ebintu ya njawulo okwawukana ku y'abalala. Tosobola era onoosigala oli awo bw'otyo kubanga olinga akaveera ka sukaali akaweddemu sukaali, anti empewo esinga amaanyi gyedda nako gye kadda. Mwabakeera okuwuliriza ebigambo bino n'abasoma ebigambo eby'enjawulo. Nkyogera buli lunaku, nange byenjogera wano si y'enkomerero y'okutegeera. Obuvunaanyizibwa bugwo okuwulira ate n'omala n'owuliriza n'otandika okusengejja, naye ddala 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 ono kyayogedde kirimu ensa. Bw'olaba nga kirimu ensa nga kyekwesemu amagezi gabikkule ogatwale. Tetujja kujja kwogera na kuwa bulambulukufu bwa kintu gwe nga bw'okyagala. Nedda Mukama waffe yayogeranga mu ngero, era Peetero n'amunenya n'amugamba nti lwaki oyogeranga n'abantu mu ngero, parables. Abantu nga bamaze okuvaawo multitudes omuyeeye, yaddira abayizi be ba disciples, abayizi abaali basasudde school fees okuyiga, abaalekayo emirimu gyabwe nga gwe mutango olw'okusobola okuyiga, n'abazza ebbali n'abannyonnyolanga amakulu g'engero. N'abagamba nti kubanga mmwe muweereddwa omukisa okutegeera ebyama by'obwakabaka bwa Katonda, kyenva mbabuulira mutegeere. Naye bali muyeeye, gulina amaaso naye tegalaba, gulina amatu naye tegasobola kuwulira. Be bantu baffe, munansonyiwa, be bantu baffe. Nti nekitundu kye tulwanako, kulwanako kulaba nti ozuukusa omuntu asobole okwetegerera yejje mu mbeera mwali ng'akitegedde, tewali agenda kumujja mu mbeera mwali. Naye ate bambi n'olaba ng'omuntu alina ebizibu ebibi eby'obuntu eby'okusooka okulwanyisa ate n'ayagala alwanyise ebizibu ebirala. Tosobola. Ensi efaanana nga bw'efaanana kubanga bwe tutyo bwe tutegeera. Ekitundu kyaffe kifaanana nga bwe kifaanana kubanga ffenna abaliko bwetutyo bwe tutegeera. Nti kaakano enkulaakulana ejja ku kitundu omuntu n'atasooka kutunuulira bulungi bwa nkulaakulana, n'asooka okutunuulira agireese
nzikanya naye oyinza okuleka yokuyiga okunoonya okumanya n'okutegeera olw'okuba aleese okumanya n'okutegeera owulira nga obuusabuusa oba oyimuyinako ensonga tolaba nti obubuyabuya buba butuuse ku kika ekya waggulu ate nga bwe tugezaako okukuba n'okulwanyisa okulaba nga nkoba za mbogo zajja zokka mu bunnya nkoba za mbogo zajja zokka mu bunnya nze tosobola kunkakasa nti onjagala nga kitange ne mmange tobaagala tosobola kujja n'onkakasa n'ompa bujulizi era n'oŋŋamba nti gwe nkwagala nnyo naye nga kitange ne mmange tobaagala w'otayagalidde mwenva ate nze avaamu nze gw'onooyagala obeera onnimba era ndowooza oba olina ky'onjagalako ate kitegeeza kya kaseera ntera okugamba John ono nti tosobola kulunda mpologoma waka nga nsolo y'awaka osobola okugigulira ennyama nga gy'erya naye olunaku lutuuka naawe n'ekulya obulamu bwaffe tebusobola kukyuka okugyako nga tukyusizza entegeera obulamu bwaffe tebusobola kugenda mu maaso okugyako nga tutegedde tosobola kwekwasa muntu mulala bajjajjaffe baalugera ne bagamba nti omuggo gwa muliraanwa tegugobango tosobola kwekwasa muliraanwa ku bwavu buli mu nnyumba yo tabusitulangako kubuleeta awo kale bw'oba yabusitula n'abukuleetera waakiri waali bugaanye n'otandika okukola ky'oteekwa okukola n'olwanyisa obwavu obuba buyingidde mu makaago emikisa mingi egiriwo egijja nabagambako wano nti abasajja baasitula million dollars nga 8 ne baziteeka wali kumpi nnyo okapeera ne basaba abantu abali awo nti muleete ebikozesebwa mu makolero gano naye olw'okuba nti omuntu aba yamanyiira okumuwa mindset ye mugamba olina kuweebwa n'omukisa oguliwo tebaasobola kugukozesa oli awo tebasobola kugukozesa kubanga tebasobola kugulaba era okukyusa obulamu bw'omuntu si kumuwa birungi wabula kwe kumuyamba okusobola okulaba birungi yasobole okubiganyulwamu lwaki anti omukisa gulinga masannyalaze okubeera nga gayita waggulu w'enjuyo tekitegeeza nti enjuyo eneeyaka oteekwa okuyiga okusooka okukola wiring mu nnyumba yo bw'omala okukola wiring kaakano kye tukola mu program manya ky'olimanya omulimu gwo tuba tukola wiring mu nnyumba yaffe bwe tumala okukola wiring olwo tugende mu baawumeme tusasule ssente tubagambe mujje mutuwa amasannyalaze bo bajje ku muti ogukuliraanya awo ku waya ezo bayungeko waya zijje mu nnyumba yo amasannyalaze bulijjo gaali gwegali awo okumpi naawe n'enju yali tesobola kwaka okutuusa ng'okoze wiring munda ate n'osaba waya n'ejjewuwo naye kaakano olw'okuba okyaya amasannyalaze ne waya toyagala ejje mu nnyumba yo ate ne wiring mu nnyumba yo toyagala kale kaakano obeera muntu wa kikaaki onookyusa obulamu tosobola kukyusa bulamu nkwatiraako sibumbowa n'akukwatiddeko atuuka ekiseera n'atendewalirwa nabagamba bw'osanga ng'omuntu eyetisse omusaalaba gw'otasobola kwetikka ekintu kyokka ekikulu ky'osobola okumukolera kumusabira Katonda amusaasire amukuume amuwe obulamu ate amuwe n'amaanyi okwongera okusitula ekisaalaba ekyo kubanga ne bwankubadde agusitula nga ajjaago ebigwo oyinza okulowooza munafu nedda teguzitowola kuba gwonga gwo muzito nedda guzitowola kuba yeetikkiddeko ebizibu byammwe mu mpya gye tuva ebeerayo abantu bambi ng'ali awo alinga eyakonera awo bano abatambula bafunyemu kasente babalowooza bategeera nnyo okumusinga nedda muyinza okuba nga mutambula lw'oyo alinga eyakonera awo lwaki anti asitudde omusaalaba gwe mutasobola kwetikka omulimu gwammwe mwe abatambudde abalina kye mufunyeemu kwe kudda mu muyambe mu musitule asobole okusituka omuddugavu aba alowooza nti ye aba wa kitalo nedda lwasuula omusaalaba ogwo ne gukka wansi lw'otegeera nti kaakano naye bulijjo badde toliwo tolinamu yadde otwala otusobola okugwetikka yadde olunaku olw'essaawa omwami bamuyita bak
yagamba nti omuntu okuwuliriza naye nga tasobola kusengejja kuba abeera ng'omuntu alya naye nga tasobola kuyisa mmere mu byenda gikuba ng'alya buli n'embuzi gye tuyita embuzi esiiba erya nezza obwenkulumu ekiro esobole okugonza ebyo ebitagonza naye ate ffe abantu Katonda bawadde emyoyo nti munze mulimu omwoyo ne mu John mulimu omwoyo naawe ampuliriza olina omwoyo omwoyo ogwo guva mu nsi ey'emyoyo ey'obwa Katonda ewalisibuka okumanya n'okutegeera n'amagezi bwobanga tosobodde kugukozesa kutuula wansi kwefumitiriza na kwebuuza naye abantu ettaala eno eyaka kituufu njeru nekyo ekigireetera okwaka bw'ofuna ensonga lwaki efaanana nga bw'efaanana onoosobola okukyusa obulamu bwo ye puroguramu manya ky'olimanya okulimu munansonyiwa bannange benyiiza boolyawo nabatasobodde kusanyuka naye bw'otunuulira ensi nga bw'efaanana naawe twala obudde bwo twala obudde bwo otuule weerowooze weebuuze naye ddala bwe ndowooza bwe nti ddala bye ndowooza byebyo nga tonnaba na kusanga Senkayi tonnaba na kusanga Yohana Nsimbi ono tonnaba na kusanga ani sooka weebuuze kye ndowooza kyekyo emyaka gyonna okoze ekintu kyekimu mu nkola y'emu kifo kyekimu n'abantu beebamu wabula osuubira okufuna ekyenjawulo ogenda kukuba kola ekintu kyekimu mu nkola y'emu n'abantu beebamu wabula buli lunaku noonya ngeri ki gy'okyusaamu ekyo ky'okola naye tosobola kubanga ggwe otambula kyekimu kyekimu baagira ne bagamba nti embwa enjizi ezaali enkolya tuli bazzukulu b'ezo enjizi naye kaakano laba okusoomooza kwe baayitamu ne bawangula ffe kaakano kutulemerera kyenva ŋŋamba mu abazadde abazadde ekirabo ky'osobola okuwa ensi eno ye mwana gw'okuzizza obulungi ekirabo ky'osobola okuwa ensi eno ye mwana gw'okuzizza obulungi era singa mujja mutuna programs etuzze tukola nga ssatu emabega tuzze tunyweza ekintu ekyo eky'okukuza abaana abategeera ebintu nga bwe biri era abasobola okwefumiitiriza abensa abalina amagezi nga mmwe mugaba wadde aboogera olulimi lwabwe nga balutegeera balutegereramu balulowoolezaamu abantu abasobola okwefumiitiriza n'okwerowooleza n'okuwuliriza n'okumanya okusengejja ebisejja obutayita mu kasengejja ka bulamu bwabwe abaana mubakulize omwana mukulize mu kkubo ly'ateekeddwa okubeeramu so newankubadde ng'akuze talirivaamu mukube talifa olyoka onye emmeeme eyo okuzikirira suula omuggo okyawe omwana bwe tutaakuze baana bano bato bulungi mugenda kubeera gye muli nga mwebase muwulire ebya abazzukulu bye bakola n'okutya mutye mwekyusize gye munaabeera lwaki anti tetwasobola kubakuza nakubateekateeka nakubalambika nakubalaga nsi bwetambula okuviira ddala emabega tewaliwo kizibu kipya mulembe gwaffe gwe kirisisinkana nga bajjajjaffe abaasooka tebakisinkana biseera bye bikyuka naye obulamu busigala bwe bumu ky'ova olaba mu mateeka omusango omukadde gwe gusala omusango omupya lwaki anti omusango omupya gwali gubaddewo kyebava baddayo mu nsala ezaasooka okuzeetegereza bano baasala batya baasinziira ku ki lwaki baalabanga bwe baalaba basi kisobole okubasobozesa okubayamba okutunulira guno omupya bagwaŋŋange eyeerabira gy'ava tatuuka gy'alaga eyeerabira gy'ava tatuuka gy'alaga newankubadde ng'atambula asobola okukulaga nti atambula ajja kugwa kubanga aba yeerabidde gy'akola ki gy'ava toyonoonanga gy'ova kubanga olunaku lugenda kukya lumu ng'olina okudda gye wava kale tetusobola kukyusa bulamu bwaffe tetusobola kugenda mu maaso okujjako nga tukyusizza entegeera n'endaba y'ebintu
abantu bangi bakyaye bannaabwe olwaba maaba balinako empalana abaabagamba bebaabaga abantu bangi abatukyawanga tebatumanyi naye nga baatukyawa olwakuba waliwo bye baawulira bye baawulira ebitali bituufu omuntu asobola okujja n'akugamba ebitali bituufu ku mulala lwaki tajja n'akugamba ye ebirungi omulala oyo bye yamukolera yensi mwe tutambulira mu program manya ky'olimanya omulimu gwe omulama gwaffe omukulu kukusaba ggwe ne banno mwerowooleze bwe muterowooleza akabiga kabolekedde njagala okubeebaza okuwuliriza puroguraamu eno tuteekateeka ekitabo kijja kujja ekyokubiri ebbanga ekiseera kyonna mweteeketeeke ofune okumanya n'okutegeera ebisigadde byangu noonya ekitabo amaanyi g'obuntu kisome oyinza okuba omuwandiisi tomwetaaze nnyo naye weetaaga ennyo byawandiise bitegeere bikubemu ebituli bigaziye bisosonkole obirowoozeeko bwe biba nga birimu amakulu bitwale bwe biba nga tebirimu makulu bireke